mulwadde muyi bitwase mbukulaba ku overdose namuta ya mutenganya muine misango wano musoke muleke muine misango wano miyitirivu emotoka mmalo kuzoza ne muziteka mobo kazi bawo musamo obupira ne bukola mutia ujo kabyala isi nyo omwana nabafa ko omwana afudde attention ga mupolinga omwana wani unokumbuza yenze faruku kitawe wo omwana gumwasaddase omwana wange ali mukwatu ekira ngagala dagala muzo utabule ndagala ona baba Zulinga tondaba Njagala ndagala Muzawu utabuli ndagala Una bantawa Uziri zulinga tondaba Ula mubu kenderera Mpulira ngondirira Omubiri kukondirira Timbali ulize kupari Amujanja vyo mumanyi Ondeze pobulumi Ole mtu wange dichigwe atalina yade obusazizi Nyagala ndagala muzawu utabule ndagala Honda mandawa usirizuli ngatondaba Nyagala ndagala muzawu utabule ndagala Honda mandawa usirizuli ngatondaba Ndi mulwadde muyi chirwadde chinumo chimanyi Nze manager mukazi wange yaleka bulimbwa naleka bulimbuzi bulimbizi naajileka nasala wajiwa katika mpulize eri waya waya njala mpulize nsonga zo manager ensonga zange sinzi ezange nyangu nyo njala kubulira bulizi bigena maso ku washing bay utabira oyo uwanu wafuka katiro ka bakazi beyo kubirawo ne lekanjogere alekanjo bwa chance ajuria naye njaga tota tompai tompaiza kalibana jane ka gambi nenda mukuba nenda mukuba nenda mukuba nenda kubale genda kubata amazo se agala kuza zendi wampisa zendi wampisa ne mutu bazagala koze bwa sagala mudde mukuleka wampisa wamma manje wano wafuka kasomero ka bakazi Beyo kubirawo nokwe kubirawo ne baluwanirawo ne basana indicators z'abantu nze muzibikiriza bulijjo oshitegedde ekyo kubiri obutasoma bulumu akame moto ka mafuta na kama gwe tompayira kutompayira tompayira pagamba buli omu wanta tayogera mazima manager kandi kandi bade nsabo yisoko mugoye ku mulimu olawe markazi ya demo kula mafuta ba bamo cha galokola nze njagala Oshaya galokola manager nze nalimo kaje bade nzu zatenda nakugwa kati obuvuyo kumwa babiri buvawa Manager zobuvuya manyo bisimwe okuva. Ekisoka oyo mulogo. Bamu amatu ge mwanyi gwateka motoka za musajja wagajjawa. Sigwa gasamu. Sigwa ntwa ku musawo gwe twajja kedda. Sigwa ntwa ku musawo. Ne kugamba ntya. Ne kugamba. Gwete waloga gwete waloga. Ne lugani. Kaleka kuka kero akapi sigwa yakobesa. Kale byo mulogo bya mwesaga la kumanya. Byamwe mwe mumanyi. Bulogo obuchiri. Bulogo obukuri. Ebyo nasyala kubibuli. Oya ne bibbe wakawo natuka ngo mulimwe bibbo. Nawo byina. Bema mwagala mudde mukwatagane mukole wano. Mwena ngenda kubago basinga biddamu mwembi sina je ngenda mwembi mbako basinga ngenda mbabulira so singa sawa zino mvwao ne mbaleka ngati mukwataganye encha sibasanga yes bam ogenda kotondera waya sia nekati manager mutufu kujje kumusaliriza akati oli uyu mwetondere ko china mukozeki Nemukoze echi kali banange musaliriza kali zatenza ali mukunyigirize watenze netondere yo musirusiru eh nzayi na omukazi gwe bakwanye omukazi gwagenda najja makage nakwana omukazi nakwana omukazi wange ankoze eke byambyone binabyonna aga kunne misa mulimu andoga temwe tondere bwe genda akigenda kwango bagwango bagwango ba nze manager nze kali manager wesimwe tondere namba mbachi wesimwe tondere abachi uja kwete sia kugamba chenjo gedo tochirabye mulamwa Nenze nakulya mbantu abategeera kale sole. Kati wabotegeera. Anti sole nsonyiwa. Sole yetonda. Eh ati sole chitegeera. Wetonde ngo musajja, wetondere munno. Eh lwache sako kale. Nyone manager nyigirizibwa. Si kunyigirizibwa. Gwe chinkolere.
indabe kinaddako. Kiba kibi okutandika olutalo n'ofundikira ng'owolo mangu. Manager wuzi w'ensingo sanga mukulu okunyimbira nnyimba. Manager wuzi anti ali mukuyimba nnyimba ali mukunvuma. Kigambo kyataddemu ekikuvuma. Awo ataddemu ekigambo ekiwemula. Kigambo kyosobola okukiddamu n'okyogera. Kale tulepuke gwe wanti nkudde twabike. Manager omusajja anvuma otunula butunuzi. Takuvuma ki naawe? Wetondere omusajja tuve wano biki byakuvuma mwawe? Eh? Kale waya nsaba kunsonyiwa. Naye ngokijja ku mutima go. Ekirala manager. Gwe bam nakugamba. Tuddanga mukundeta ko matanda. Amafandali. Otegedde? Inze. Najja kukola. Tuddanga mukundeta ko lugezigeze niwe. Nenda kumala gakkiriza okwetonda kuwadde. Tekize bulungi. Wayo kkiriza nti bam akwetondedde. Oluwa oyo. Maze ga kyetwala. Sinyo. Tumuleke ndowooza. Sinyo. Kati naye mbadde njala kwe omwetondere. Manager nga mwetondera kuki? Bamu ye yansobezza. Oyo yankubye yakoze buli kimu kati mwetondere. Waleese omusango wakubye. Manager nedda. Wetondere omusajja tuve wano. Nedda manager osaliriza. Oganye? Siganye naye osaliriza. Yetakwetondedde? Kale ansonyiwe. Wetonde ng'omusajja akwetondedde nga musajja. Newe tonde ngachi. Kale bamu nsonyiwa. Agamba nsaba kumusonyiwa n'akawoowo. Neka smile ngo taddeko. Awo manyinji wama tukwatagana. Chegira. Waje andabye kila kagole eto buzibu wana. Kale kitichina buzibu. Bamu nsaba kumusonyiwa sebo. Ndozo matidde. Bamu mtima gogo kakanyi. Asa sina buzibu. Wayo mtima gogo kakanyi. Tewali buzibu. Mdiyomwa kwa temu nembu galo kakanyi. Eh? Hachi sikina mkwa ata munga. Mbate musobola buli omwa kwa teri amule. Mane jaso kumpulize kensi yunga yungu msajja mulogo ina mkwa ata munga kena kubimisa. Nange chini chini chentia ainzo kukukola kemikisa. Hey. Wabo gamba, pazi mkwa sambigiri. Kati mkwa ata kubata mkwa ata munga. Mkwa ata munga ata munga. Ebyan. Kambula genda. Waka kagambu kusikwe. Waka kagambu kusikwa kwa unyana kumunya. Bangambi wanjo debi kire tu mina kwati. Kuyola ambetuare kakati buli omwa kwate kuba agende bwati musola kwekwata mungalo waya sebo tomanyi mukono kwata mungalo zijukide manager galubindi zange zijukide galubindi zange manager yesa galubindi zange ne mwala besalo sira yesa galubindi zange ekifule mwe zitula kya mitwalaga abisi zange abisente zange checho beba no abantu bange munyumba za watu naga wanjye okatika taina yizambe kauzina omu muzina za 10 bia manyinge nezi kule kuwe chuwede gero zete zeyo 10 bia za 10 bia ngine zikulanzi kuzukula wa kuzukula wa leka kugamba muno tigalubindi za 10 checho ampe galubindi zange ampe galubindi zange ate nawe leka kukoze salulimi lwa amanyi nanti nakalubirizo bulamu checho leka bini haya yazimenya hana zina sanga ulizimenya anya zimesukwa zimenya waito limukuru ana kambuze anya lubagana munne zava mu maso nzigwa wasira uno yazinsika ko ngantu ala mazibuza muto kana buza bula bemizanyo jamwe wana bamu agenda kulete mtwale 5 mana je 5 je banage chuliriza zengena nokuzikuweza bamu nianza nyisibo nianze no kwate mitwale 5 giseko ate mukama wange boss wange nianza nyisibo we yanza bichi ngangenda kuzikutemako ekali ekirala manager tegedogera zimutemako naye amazima aga katonda muguru manager mumusaliriza mutya omusango nze gubayo nonera galubindi ze atende kiko sente kati yo nambi ze konzikulekere ne walwana petwalwa amazima waliwo butale bwenka ndiveko nagulezizo nazegulira nedda ne waliwo butale bwenka nze mbwa obweka nyambo taddewo buli omwe 5 tusewo galubindi zo tandiko okole 5 jiba 15 kubula ke 5 ewani 5 unampe mitwalo jange 5 ya mitwalo aga mpe mitwalo jange galubindi za mitwalo ampe mitwalo jange nawe ka 10 tukuwa 10 kale mwe kwate mungalo nze mviwa nolo kuba mwandese ne wanga ndi mulwadde nenda wotwa tuligwa mwe kwate mungalo mwe obadde tulaba ngalo za munna talaba muzibe talaba ba mulekanawo ono muzibe bulijjo galubindi teziriko atati we gambia manager atati nga tunonya sente zemba densa ba osoko oba omugobe
Babamuza no goni pogo washumbi ya nyoko. Ya mama wo. Gozo. Kind of my living to the one. Pocket of my gun or cool moon, Ozas is Ambango. I never knew what I said. Dagalunzo get up with the Funam. We quite a little bit of women than the bullet. Catiagan, you quite well. What a Mungaloza Munum we told. Smitter about Jacquard. Quata Mungalo Munoz, we told. What a little quarter. Are you a dead young Gabalong? The chair of the market of one look, but this having an idea in a question. You know, some have good, you know, you could be and never could do it. But Nanga, the chairman of the Mokolava, no, who did it? Chirogo, Arimukundo, Gamani, Arimukundoga. Why? Bideo, bideo, bideo. But a nigger, Nangan nigger, Tell that, Nayanaga world or gasabo silo get bad nang. You had the one you go, Nanget also and the Musambo, Nanget the Musambo, the Doom, Nanget the Doom, the Jim. Can the bandits are my beggar Gamina? Can you never go away with him? Dimuwa de Mui, Chiroa de Jinu Mochimani, Chimbalimbi. Yo siri zuri nga tandaba Emi sana nukare Wewo ziba tangari enyini Tata Shira Ompisani. Tata Elisha. Kati munange tonakuwala nnyo bw'otyo, omwana tujja zaala omulala. Tolemera mu ntebe. Tugende weebake. Omwana tujja kuzaala omulala. Tujja zaala omulala kati ate tunaakola ki? Nga wange. Oyo nayi muveeko olw'olusajja lwanneesibako kuva dda nga ndi mwana muto kati lwateekawo embeera kuba nagaana oddufumbirwa. Omwana bamazisa ku kijja kyewaffe oba kyafalo. Ngwe yagaanye okukola DNA wandikebeza omwana era musaayi gwe oguzaayiza buzaaya n'ogusiika watali waabuwaago. Singa akutte omwana ne mumutwala ku DNA. Don't you get such a name? Auntie Madame Nangu Bangal, your nanny, and on a quad then you jan to gain the twaver king. I'm Kazuku. I'm unable to find a salon question. They've said a single to what I want to maybe alone to one in Bakira. The saga Kunjakarani. He didn't song a never son of Montel. And you got on video game day. Yamba gained that. How can he? Who call ye? A chicago's a witch to a Nayo Mudja of Nayo Mukazimula Chichi. Go back to Miss Southern Juan. You never do what do the one that we tumble around. No phone, but see where you're going.
jesi dalimu yanke jasoka. Nijia dako. Ofuro vadega kuwa na vama. Na mwina kunsebe nkolowe. Mekuza wana wataliba. Amana uo. Mkazi kwe. Imedangu niyo voza. Ya chisiru. Atensa vokuwa temo yuko na. Uwabu ni chimucho ya gala. Paku ngabu ni chuo ya gala chumacho na. Tuwala. Ze mkoi. Jana niko gulamu wangi. Wabutari mstresi. Kwa hivyo duwengu tunuri ya buwenti. Zijukile bintu binji. Duwengu tunuri ya buwenti. Puja mandala kugombola kukutu. Go feo feo. Anga mbabu gambi. Nchoba wafunye mukaze chonchi tegere na chonchi manye. Mbabu gambi direct inti. Nafunye mukaze chonchi tegere na chonchi manye. Okusingo kuhoza nkukoye nkukoye. Miake mekaje tumaze na awe. Jali. Ehe, kati echo nchitegede, okuvolwa lero nonze nkulaga nangiri dolutalo kumuja wange. Ngenda munonya, nkukakasa, mpuliriza bulungi n'obwegendereza, ngenda munonya, ngenda mufuna, ah, nkulayirira, ngenda mutematema, ngenda mmalizako obusungu bw'omwana wange. Nze nkubuulira, singa si mukazi oyo, omwana wange yandisomye, naye olw'okuba nti obadde olina abakazi bo nga tukyalina budde bw'abaana bange. Kati mwenda kukongena hude teka kwa revenge yono usungu mwoma na wange ya hude. Mwenda kuteka kwa yomutu wamu. Ah, chino kula idila ngandi masoko. Njia mute matema. Ate mwenda mufuna. Anze vade kuliimba sina mkazi mwela. Mkukambia sina jendaga. Mbade testing up testing zindo. Testing and woza yu. Ante gira yu. Niente gira gira yu achisi. Eroji teke denze nkuku ila ngenda mufuna. Kwa nikoto kulifali ngevi nituwe mwana atali wange. Mwana wange nsonga ya racha afude ngo mwana si wange. Walimu siru. Wamukebeza koko dieni ene bagama ntisi uo. Wamukebeza. Oba wagende dekubigambo vya abantu vye bogera vye bogenda bogera. Nza chinja kala mama wabana. Mkwega hili demuombe fobwa chitalo. Mfikida. Sigenda kuva wano. Ngenda kumala kuno onyoyo, ayagala okunzi ya mutano, Obama nje ya jeje tuvude. Nga tuva uga na makaga nyoko, nwashituwa mfako, nkweka hili dedoba, genda, uganyo kunoba. Zidia kunoba, mwabula ngenda kumekinga shuwa nti nkakasa, anio ya kunzi ya mutano. Obama nje tuava. Kazi. Basa baga lebi wete, baga lebi kolelele. Ee kale bakumpi mako. Kwa sifo mkwano mwa mtu akoye. Gwebera wo, wabwa nkoye. Damuchiri ya chisenge, mbele mchino. Na isi jia kuvao. Nza siri wo wanokululu wo. Ndi wo kuru wabana bange. Walio mpulideko ngankubanji wa mkwano. Walio mpulideko ngankuyayanira. Kati mkazi kwe. Njaga lo ujiza bina bigambo ya mbise mbaja. Anti bulisira wese wa kuchindu cha abana. Kati shira kaya genze na afa. Nga simu wana wana. Naba siga debo na, ninda paka visa. Singa cho wakola, ukusingo kwega nango mwana wange mpaka kutuka kufa. Katigulati wa mkili zani wamazika. Iwa falu kungo chima yiti wange. Saga ana. Nga waganda chini. Saka, saka wale mpaka. Ogende la kubigambo vyaba, ntukubanga bo gede. Toma njima lwari loje gali. Iru achitombi. Sijia kuvao ono kwa wangu ono ba. Mkazi kwe njia kuta. Nange njia kuta no. Nange njia kuta. Ndi mulwade muyi. Chirwade jinu mojimanyi. Chimbali mbizi yo siri zuli nga tandaba. Emi sana nukale. Webo ziba tangali yenjini. Gano yenda kukulaji. Wacho ndaba mwe bituli. Nyagala ndagala, mbuse utabule ndagala Honda mandawa, usiri suri ngatondawa Nyagala ndagala, mbuse utabule ndagala Honda mandawa, usiri suri ngatondawa Ula mubu kenderera, mbuli rango ndirira Omubiri kukonderere, timari ulize kupari Ndichikwea
atalina yade obusazizi nyagala dagala